kyokka jukira Royco yewayo negamata aba na Uganda bagana fa basiramu kabalinga ku muchere guno muteketeke bulunjo yesanga oluso omutunge chokusibuka mwana watunga talina nenga wajjano nafuna kuwali ono mulunjo muteketeke ne kijanjala ekirunji embere jja mutambira bulunji waliwo abachara abalunji wana abali mu univer baguteka teko bulunji abawera nonga betalanga batufumbire kijanjalo ngafumba muchere waliyo mulunji aja tindabe kijanjalo abachara bafuma kijanjalo nga kya mazinga biyegoba bwego bitambula bwego bikapego bemesi Anti bako sa Royco beef cubes. Shibatira bufumba bijanjala ebiringa byamazi tebako sa Royco. Ne obango ko sa Royco cubes zino. Bulichimu kibera nga kirunje. Eh, kadola bano Royco beef cubes oziraba bugira mu buno obusakets. Bu obutika mu bijanjala byo. Biwunyaka wowo atene biberanga bizo wa bulungi. Ofuma bijanjala byo ne bijja. Wimala okuja no biteke ebbali. Noite ebirungo byo butungulu nyanya green pepper carrot ngabimaze okugonda nokwata Royco beef cube no omulaba no mumulungula bwo wakataka mu batika mu teka mulunguka ne bulu okwata obati no mulungula bwot ah noma noyiwa mu notabula no bamu janjalo byo ojafuna results weziti ayitoteka mu munyo ngatuna bakuteka mu Royco cubes Kwa Royco cubes zina omunyo oguzimala. Ndoze mbero chidengela nga bwetambula. Chiri chicha na ye. Wanyi? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ekimukoze kya tendo kubanga abasiramu bafu okubate kama emali yenu. Alhamdulillah ilaba Allah bongere. Bolide ku mchele guno kuulide ota n'ennyama. Kanzali kale iko. Ate chiri kisufu busufu. Kati bwavana ategenda lyo funeda ako kushijanjalo chiri wali ne kachapati. Allahumma amin. Allah bongere. Allahumma amin. Kamere kali class kanza jinkawulida walio kaliddeko oba just lero lokafunziza ajinga deko na era ekirungo kisusemu lero kisusemu eh baka kibwa wabagana fabari kabakoze nsongene masaba masabira usabizidwa Allah abongera ba customer basoro utunde ebintu bituke ku simu gwanga bonna bonna birenga bitambula bulunji bonna bitambula ya Allah Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Je baliko. Kali se. Amanya ndine sekani. Ze shekadi matovu seba ninatete. Nga mpomedwa mchere guno gwalo iko tusaba baliko Allah abenga womu kisa abongere ni mali abajiteke womu kisa inji inji wale. Seka ku mchere go badde gozolya gonna guno chanja ulo cheche gubadde. Una mpoma yako yanja kubanga wakava gufumba nate guno gwanja ulo nnyo. Badde na ruddo guli yako. Iranga enda kusala magezi ndawenga nabe waka baada ya kumulungu kutere mungu batu walida ko yes sebo mungu batu walida ko guwoma seka ate wali wali wacha batu nechi jandare chwe chisiki dalo yiko cubes ugende kwa na chwe kadaku na yeta ambulevo na chwe ungeenda chiru mbolu vawa no sebo buba kachivu wabagana fabai sama bali kubukede tv kubili zaba sambuli mune ya sibe bera ngo kose bintu byalo yiko kubanga bintu birungi na daleri fa abantu abasibi na balo yiko mutube baziza olomu kutimo mulungi guno mugabi wantuli saba abantu 10 nga bisatu Esebo nayo kisaguli mmere ya Royco fenate bisatu tulide mweye mmere onabadde ne bakuta mmere baddenga wilingange yeyongera ko bweyongezi kunsania ekitatira kubera o kinsobedde nango lwalero kicho gama makampu ya malanga bwe gachonga bola balo yiko makampu ya malaga lete mmere basibula abantu amata amazi soda olwensonga anti katonda abawadde mu makampu ni gabwe abantu atabo be bagagula kwegabe bagakula kulanya be bagule ebintu byabwe mu kisibonga kina makampu niko nagaveyo gagene mu mizikiti Basiibuludde abantu ekikatonda kyayagala agenda kuteeka omukisa mu makampuni gaabwe. Tuwano aba Royco tubadde nabo emmanju eyo nga tufumba batugabudde bulungi abasiraamu bagenze basanyufu naye tukubiriza n'abalala abasobola okubeera nga batutuukiriza ekintu ekyo babeere nga bakikola. Futali ewedde ey'omuceere n'ennyama kati right now omuntu ayagala ddaako tugenda kumuwa ddaako yabwerere tugamu ebijanjalo ne chapati atwalekewa. Atu buno obuntu bwa Royco zino Royco chips zino all in one. Buno bugenda mbijanjalo bugenda bugenda mu nva zonna. Kano keke kijanjalo. Kano keke. Ka bijanjalo kawo ne birungo. Ne greens. Then kano kagenda mu nyama chenya. Bukedde TV kwa turi yamanya Bruno Betty Muskram kumani gembero jirenge de kosa Royco cubes ya chianjero chiwame kosa Royco mchuzi mix inga bitamu kona Royco all in one vile bionanga echo fumi inga chiwoma inanga shitamu